Okuva gavumenti yaleta ekiteeso ky'okukyusa ssemateeka okuleeta wakawaayira akabawo obuyinza okutwala ettaka ly'omuntu wadde nga takkiriza abantu ab'enjawulo. Omulina w'ababaka wa paalamenti bazze bakyogera amafuukuule. Olwali minisita wa guno Naguli Alhaji Abdul Nadduli yeegasse kuba n'avumirira enkola eno. Agamba nti si nnungi era nga w'anaanukoddeyo akawaayira akaakolebwa mu ndagaano ya 2009 akagamba nti gavumenti bw'enaaba eyagala okukozesa ettaka ly'omuntu ejja kumuwa amawala era bw'anaaba takkiriza. Awo gavumenti yaakuteesa naye emuwemu ssente z'ayagala. Nti oyo bw'anaabanga amaze okuwa busuulu n'embujja eri nannyini ttaka ow'ekibanja, ekibanja kye kinaabanga kya lubeerera. Buyinza okukeera enkya nga buli wamu wasiime. Ne bukeera enkya nga buli wamu waki wasiime, bw'anaaba wasiimiddwa ffe bannannyini nsi olwo tugenda kusigala tutya? Ona nnyonnyodde n'engeri gyakolebwangamu nga wano ategeeza nga bikitaba kirungi kuva ku mulamwa ogwo. Nga nange ombaliddemu kino ekya gavumenti okusonga obusonzi nti wano nsiimyewo kiyinza okutumalako eggwanga. Abeetaaga Buganda ogisongako be basinga obuki. Asabye abakulembeze abawagira ensonga eno okusoboka okwekuba mu kifuba kuba kyandiviirako eggwanga okutabanguka. Bino ebyokulekaana ono ebitebijjawo iyo kisigalawo era nagenda okuva ekyaggwe nagenda okukawulira nti bagyokeza nti alhamdulillah bebala ekwata bebaba bayizi bayize. Wano awadde gavumenti amagezi okuteekawo enteeseganya wakati wa gavumenti ne bannaddiini n'abakulembeze ab'ennono ku butyabe baba bakolamu ennongosereza era ng'enteeseganya zino zirina kubeera ku disitulikiti. Ne bammemba baffe abakulembeze mu kabineeti y'emmengo baali badde dda basse madisitulikiti oba ku masaza ne batuyita akatundukano wakatundukano ebintu ne bitambulirawo harmoniously. Kyokka asabye abantu obutateekawo obukwakulizo bungi nga bateeseganya ne gavumenti nga kino kyandiwaliza okuteeka mu nkola ennongoosereza yaabwe ku mpaka. Etteeka si lya Museveni, etteeka lyaffe bantu kubanga nebyagenda okukolamu babababala public nafe tuli part of the public. Myaka nga bwe kitalina makulu kyagamba nti kyava mu mawanga g'abazungu okunafuya mawanga ga Afrika ng'era asekeredde bannakibiina kya DP olwa kampeni gye baateekawo eyaako gikwatako n'ategeeza nga bwe talina gye batwala. DP mukyebeera mbuyinza gwaddi ne bw'ogisembeza ate toloka n'egiraki nite gw'olowooza ekyatwala Petero erumi kyali kiki ne Katonda yabakowa Abayudaaya. Shamshad Nalujja yakusakidde gwe nkulwabukedde TV.